primary school we gayaza ekisakaate kya mama n'abagereka ekyomulundi ogwo kutano gye kiyindira ngolwaliro kiyingidde olunaku olwo kutano nga basakaate babanguddwa olwaliro abasakaate babanguddwa mu bintu ebyenjawulo omuli ebyobukulembeze ebyomutimbagano okufumba n'okusiba empombo wamu n'ebirala nga kino kyakusobozesa abasakaate okwanguyirwa obulamu bwabwe ssaako okukula nga balimu ensa n'okumanya okukola nga tuzze okusharinga oba okwogerako eri abasakaate ku bintu ebisobola okubasobozesa okubeera bamakanika by'abakalimagezi. So we have shared about software engineering and coding, and we hope that children are empowered. Sabagunjuzi w'ekisakaate Owek.Dr. Rashid Lukwago agamba nti abaana abakyali mu myaka emito okusomesebwa ebyobukulembeze kyakuyambako mu kuzimba Uganda ey'enkya ebere n'abakulembeze ab'ensa. Tubalaze ebintu ebikola omukulembeze omulungi. Omukisa gwe tufunye nti n'abaana baffe babirabye era nga bambaagala n'okwesimbawo gye basomera, abamu nga bayisimbawo dda. Okubalaga nti tekikwetaagisa kuleekaanira bantu nti munjagali kola bulungi wa abantu ekitiibwa w'eddiini ekitiibwa tegeera abantu bawangala nabo tegeera nti amawanga ganjawulo ogajyamu otya. Ono era agamba nti balina omulimu munene ogw'okusomesa abaana bano omuli okubasomesa olulimi lwabwe Oluganda balutegeere bulungi ssaako n'okubatendeka okubeera n'empisa n'obuntu bulamu. Abaana baffe abamu ate ng'Oluganda lubasumbuwamu kati ng'abaana baffe tutulwana tulabe nti tubaagazisa abaleke kutabiikiriza Luganda na Luzungu amanye nti ndi wamu. Ekyokubiri abazadde abamu ennaku zino ezisooka zibanzi buzibu ng'awulira ddala bamulese mu kintu ky'atayagala naye twebaza Mukama nti mu nnaku ssatu zokka bweze ti ate be bagamba tubeerewo bwe mwezi mulamba. Abamu ku basakaate be twogeddeko nabo batunnyonnyodde bye Bayize n'engeri gy'ebigenda okubayambamu nga bazzeeyo. Nakayiga engeri gye batambula nga Baganda mbadde sibimanyi like interactinze n'emikwano gyange mingi gye mbadde sinafuna. Mu kisakaate tuyinza okukola liquid soap baada batwala n'ebibiina ne tusomanga okubeera n'emikwano gyaffe nga buli omu tumufuula emikwano gwaffe nga tubeera abenkanya n'ebirala bingi leero tusomye ku bukulembeze osanga nange ndibeerako omukulembeze mu future. Kye mbadde simanyi nti n'obukulembeze butandikira ku nze nali mmanyi obukulembeze butandikira ku muntu gw'ogenda okukulembera. Muhammad Katabira, BBS Telefina. Ekisakaate kya maama.